Kyaddaaki abadde mu katemba waabwe ababiri bonna bakwatiddwa lumu. Baadde bakola katemba nga balowooza ensi egenda kubeera ku bo. Mukwano twabazize. Twategedde mission zammwe, twategedde ani abatuma, twategedde ani gwe mukolera era twazize ebintu byammwe. Tetwagala kumanyiiro. Tetwagala tuteeka mu sitanti zammwe ate ne mumala ne mulowooza nti no Bannayuganda bagenda kubeera ku ekyo, Bannayuganda babeere ku mmwe, Bannayuganda boogere ku mmwe. Obwo obubadi bwamwe Museveni bwabakozesa twabuguddemu. Ate tewali alya ssente za Museveni n'asigala ng'ayimiridde era tubagamba mukole nonsense wammwe bwe munawulira nga mukooye munaamuvaako. Ffe tusigadde tutambula nga tugenda mu maaso temulina kye mutugamba temulina kye mutugamba mwe ababiri mwenna tubamanyi muli bakozi ba Museveni. Yabatuma okukola diversion zino tuli kubanja bantu baffe ate namwe mutuleetera zi diversion zammwe bambi muye mwebeereremu. Bannayuganda bakoowu, bannayuganda bakkufu tebakyagala nonsense tebakyayagala nonsense. Namwe mubeera mu nonsense ate nno abamu mujja kufa nga mulowooza nti muli byakuzannya naye mujja kufa mufe tubaziike ne Usma Uchuli yafa ne tumuziika bwetswi hmm. Abantu ne bawandiika RIP naye era ensi yasigala etambula paka nolwaleero ensi ekyatambula so muzanye nonsense wamwe nga mukimanyi nti ffe tetwagala kumanya ate twayitako dda tutambula tugenda mu maaso. Ebyo ebinonsense bye muzanya ne mulowooza mugenda kuzanyira ku bantu ku mutwe. Tewali akyalina budde bwammwe. Twongera obbajjukiza nti tewali alina budde bwammwe. Ne twongera obbategeeza nti ensi etambula esigala etambula egenda mu maaso. Ne bwe bakutta ne bakuba amasasi, ensi esigala etambula ng'egenda mu maaso. So mutuggyeko obusiru bwammwe temutukolerako nonsense wammwe. Tetwagala na kumanya oba ki ekibaguddeko oba ki ffe tetwagala kumanya twabakooye banange twabakooye banange twabakkuse ate twabazize twabazize. Okunoonyereza okwo ah, yabaddewo olunaku olwajja okusaawa nga 12 ez'akawungeezi nga kigambibwa waliwo abantu ababadde bakulembeddwamu omwami Elian Skin amannya ge nga ye Mugwanya Patrick abaagenze ku Washing Bay y'omwami Bajjo ah, mu mbeera ey'okuba nti nno ah, balwanagana ah, mu katambi era akafulumye okalaga embeera eno omwami Bajjo alabika okuba nti ajjayo omukka ogubalagala bwe yafuuye abantu bano okubeetaasaako era waddamu okulabika akatambi akalala nga kalaga nti emmotoka emu yakoonye eyabadde evugibwa abazze n'omwami Alien Skin yakoonye emmotoka namba UBK emu bbiri ssatu C eyabadde eya omwami Bajjo so okwo kwe twasinzidde okuggulawo omusango gw'okukoona emmotoka naye mu kaweefube mu mbeera y'emu era akatambi kalaga nti asikaali yakubye amasasi emmotoka endala okugilemesa okuba nti ng'efuluma oluvannyuma lw'okukoona emmotoka ya Bajjo. So waliwo omusango gw'okukuba amasasi nga kwotadde n'omusango gw'okukoona emmotoka n'okunoonyereza kavuyo konna. So twasobodde okujja nga poliisi nesobola okukwatako asikaali gwe amanyikiddwa nga Kalebo Vincent yafulumizza amasasi nga kwotadde n'omwami Ibra Kabadia agambibwa okuba nti no y'omu ku babadde emabega w'obulumbaganyi obwakoleddwa eri owa mwami Bajjo. So kunoonyereza kukyagenda mu maaso naye nga tuvuddeyo okuvumirira ekikolwa kino eky'okukozesa amaanyi okugonjoola ensonga zonna kuba ku kyetutegeddeko abadde balumbye kulaba nti bakuba omwami Bajjo olw'okuba nti azze aleetawo obulumbaganyi eri ekibinja kyabwe mu bigambo ku social media ne mu mpapula z'amawulire so tulowooza nti musobola okuyita mu mbuga z'amateeka omuli okubawa okuwaabira ono omuntu mu kkooti bw'aba abateddeko ebigambo nga si bituufu okusinga okukozesa eryanyi so Twabategeezezza nti bonna beeyanjule ku poliisi, Mwami Bajjo ne Eria Misikiini agambibwa okuba nti yadduse mu kavuyo ako ak'okubakwata era tutuule mu nsonga zino tulabe oba fayiro eno eyongezebwayo eri ewa DPP atuwabule gye tuba tuzzaako. Afande, emisango gino bagenga bayita emisango gya Alien ng'ogwa Kazzi. Embeera gye tuli mu kunoonyerezaako nga poliisi y'e Katwe ebakanye n'okunoonyereza okwo yabaddewo olunaku olwajjo ku ssaawa nga 12 ez'akawungeezi nga kigambibwa waliwo abantu ababadde bakulembeddwamu omwami Alien Skin, amannya ge nga ye Mugwanya Patrick, abagenze ku working bay y'omwami Bajjo mu mbeera ey'okuba nti nno balwanagana. Mu katambi era akafulumye okalaga embeera eno, omwami Bajjo alabika okuba nti yajjayo omukka ogubalagala bwe yafuuye abantu bano okubeetaasaako, era waddamu okulabika akatambi akalala nga kalaga nti emmotoka emu yakoonye eyabadde evugibwa abazze n'omwami Alien Skin, yakoonye emmotoka namba UBK emu 23 C eyabadde eya omwami Bajjo. So okwo kwe twasinzidde okuggulawo omusango gw'okukoona emmotoka, naye mu kaweefube mu mbeera y'emu era akatambi kalaga nti asikaali yakubye amasasi emmotoka endala okugigemesa okuba nti ng'efuluma oluvannyuma lw'okukoona emmotoka ya Bajjo. So waliwo omusango gw'okuba amasasi nga kwotadde n'omusango gw'okukoona emmotoka n'okunoonyereza kavuyo konna. So twasobodde okujja nga poliisi nesobola okukwatako asikaali amanyikiddwa nga Kalebo Vincent yafulumiza amasasi nga kwotadde n'omwami Ibra Kabadia, agambibwa okuba nti no y'omu ku abadde emabega w'obulumbaganyi obwakoleddwa eri owa mwami Bajjo. So kunoonyereza kukyagenda mu maaso, naye nga tuvuddeyo okuvumirira ekikolwa kino ekyokukozesa amaanyi okugonjoola ensonga zonna, kuba ku kyetutegeddeko abadde balumbye kulaba nti bakuba omwami Bajjo olw'okuba nti azze aleetawo obulumbaganyi eri ekibinja kyabwe mu bigambo ku social media ne mu mpapula z'amawulire. So tulowooza nti musobola okuyita mu mbuga z'amateeka omuli okuba okuwabira ono omuntu mu kkooti bw'aba abateddeko ebigambo nga si bituufu, okusinga okukozesa eryanyi. So twabategeezezza nti bonna beeyanjule ku poliisi. Mwami Bajjo ne Alien Skin agambye okuba nti neyadduse mu kavuyo ak'okubakwata, era tutuule mu nsonga zino tulabe oba fayiro eno eyongezebwayo eri ewa DPP atuwabule yetuba tuzzaako. Afande, emisango gini bagenga bayita emisango gya byemisikiini ng'ogwa Katsi olumakuba abantu, gituuseewa? Omusango gwa Katsi yaloopa omwami Ibra Kabadia, teyaloopa Alien Skin. So Ibra Kabadia yakwatiddwa olunaku olwajjo era ndowooza ajja bba ayogibwa ku fayiro eyo, naye teyaloopako Alien Skin, yaloopa Ibra okuba nti nga ye yamukuba. Afande, emisango gya ba celebrity egimumanyi ogigulawo netutamanya gye gikomekkerezeddwa. Era nga nammwe bwe bibasobera, naffe olumu bitusobera. Tuggulawo emisango gino netutandika okuginoonyerezaako netwesanga nti abantu bano ate basisinkana wabweru wa poliisi ne kooti ne bagonjoola ensonga zaabwe nga tewali n'omu koodi emmotoka ya Bajjo. So waliwo omusango gw'okuba amasasi nga kwotadde n'omusango gw'okukoona emmotoka n'okunoonyereza kavuyo konna. So twasobodde okujja nga poliisi nesobola okukwatako asikaali amanyikiddwa nga Kalebo Vincent yafulumiza amasasi nga kwotadde n'omwami Ibra Kabadia, agambibwa okuba nti no y'omu ku abadde emabega w'obulumbaganyi obwakoleddwa eri owa mwami Bajjo. So kunoonyereza kukyagenda mu maaso, naye nga tuvuddeyo okuvumirira ekikolwa kino ekyokukozesa amaanyi okugonjoola ensonga zonna, kuba ku kyetutegeddeko abadde balumbye kulaba nti bakuba omwami Bajjo olw'okuba nti azze aleetawo obulumbaganyi eri ekibinja kyabwe mu bigambo ku social media ne mu mpapula z'amawulire. So tulowooza nti musobola okuyita mu mbuga z'amateeka omuli okuba okuwabira ono omuntu mu kkooti bw'aba abateddeko ebigambo nga si bituufu, okusinga okukozesa eryanyi. So twabategeezezza nti bonna beeyanjule ku poliisi. Mwami Bajjo ne Alien Skin agambye okuba nti neyadduse mu kavuyo ak'okubakwata, era tutuule mu nsonga zino tulabe oba fayiro eno eyongezebwayo eri ewa DPP atuwabule yetuba tuzzaako. Afande, emisango gini bagenga bayita emisango gya byemisikiini ng'ogwa Katsi olumakuba abantu, gituuseewa? Omusango gwa Katsi yaloopa omwami Ibra Kabadia, teyaloopa Alien Skin. So Ibra Kabajja yakwatiddwa olunaku olwajjo era ndowooza ajja kuba ayungibwa ku fayiro eyo, naye teyaloopako Alien Skin, yaloopa Ibra okuba nti nno ye yamukuba. Afande, emisango gya ba celebrity egimu mumanyi ogiggulawo ne tutamanya gye gikomekkerezeddwa. Era nga nammwe bwe bibasobera, naffe olumu bitusobera, tuggulawo emisango gino netutandika oginoonyerezaako ne twesanga nti abantu bano ate basisinkana wabweru wa poliisi ne kkooti ne bagonjoola ensonga zaabwe nga tewali n'omu alina interest okulaba nti naagoberera omusango guno, naye abo abamalirivu okuba nti nno baguddulawo emisango. Beebo nno baganda baffe ababadde mu stunt nga balowooza Bannayuganda bagenda kudda ku bo, Bannayuganda bagenda kubeera awo nga batunuulidde bo, ate munnange kigenda kukomekkereza kibalidde. Era kigenda kukomekkereza bakitutte nti Bannayuganda tewakyali akyalina budde bwabwe, tewakyali akyabatunuddeko, tewakyali ayagala kumanya Bannayuganda bakoowu. Ezo stunt zammwe ze mukola muzikole bwe mumala muzimale, tewakyalina budde. Bugamba ate Bajjo ate Alien Skin, tetukyalina budde, tetukyalina budde. Oba mwekuba masasi, mwekuba masasi gammwe, bwe munawulira nga mukooye munaabivaako. Pasa waliwo yabadde azze wa Bajjo is a trespasser mu lutalo luno. Alien Skin was a trespasser, era singa yasanze abasirikale singa mufu. The other property oba bavuddewa ne Bajjo, whatever gye bayombedde, Alien Skin was a trespasser. That's the first thing. Eri washing bay ya Bajjo, oli trespasser. Now you are destroying property, oli mukutomera motoka. Oyo omusirikale bamuwa omudaali. Let them give that security officer oba wa security guard, mumuwe omudaali. In fact, mumuyingize ne police. Omusajja kuba esasi ate nga tolina gyogenda mulopa. You a trespasser. Bamuleeta kuma washing bay, gwovudde eri oli trespasser, kuba wali siwaaliyeni, siwawe wa Bajjo bayiro. You a trespasser, osaalimbira ku washing bay siiyo. Akatambi kalaga oli mu kutomera motoka still etaliiyo. What do you want security agencies to do? Who has that patience really? Ani alina obugumiikiriza bwe butyo? Oyo omusirikale bamu, a man shoots four times, nakuba esasi erisooka nosigala nga era okyavuga. Bale, tuddemu ku magezi, muva mu bintu byobakubira enduulu. Oli omusirikale akola mulimu gwe. Muve mu bintu by'okunoonya likes ne shares, mugenda kufa. Ojja kgenda omanyire omusirikale eryo effujjo lyemukola, mwe mugenda fa. It's not funny. Era I respect that security officer, I respect you. Sikumanyi, but you deserve a medal. Wakozeseza profession to, you shot the tire, wakubye mupiira esasi limu. Singa tuli mu birala wano tewaliiwo alina spare life. Alien Skin, simanyi lwaki okanya okutegeera nti abalabe bo they are lowering you into a bigger trap. Alien Skin, abalabe bo kyebakukola bagenda kutwala mu katego kotagenda vaamu. Eyo vidiyo eragira ddala nti Alien Skin, you are going to be trapped and killed. Mu wiiki 2 Alien Skin wakawona amasasi emirundi ebiri. Alien Skin, be very careful. Abasajja bozanyirako bali bazi nnyo, kubanga kano ka vidiyo nga tetunnakalaba, muyina gye mwavudde ne Bajjo. Bajjo n'akuvuga ng'akuleeta ku washing bay. Alien Skin, teekamu obwongo, weesonyiwa abasajja abo, bagenda kukozesa ensobi. Alien Skin, ogenda fanga leediyo. Gwolowooza buli akutte emundu mu ggwanga linaakwagala oba musanyufu? Alien Skin nga bakedde ne bakutta, ani asinga ofunamu? Saabo bennyini abakutwala mu butego. Olabikira mu ka vidiyo ng'oli mu kutomera emmotoka, ettaka ly'oliko si liryo, washing bay si wawo, si public place. Omusirikale akutte emmundu akubye amasasi 1 2 3, you are still doing the same thing and you want us to support you. Nze Alien Skin sigenda kuba mu bakuwaana. I'll tell you the truth, my brother, watch out for your enemies. Alien Skin, wegendereza abalabe bo. Slowly by slowly you are moving towards death, naye gwe tonakiraba. They are provoking you to be shoot. Bajja kukuba essasi. Kati Alien Skin, kankubuulire, omusajja kuba essasi ne bamusiba emyezi egyo, emyezi 4. Emundu temanyi celeb. Alien Skin, bali mu kukutwala mu katego. Abalabe bo bakusinga obwongo. Ojja genda oyingirire property, you a trespasser. Kwa washing bay si yo. Oli omusirikale akola mulimu gwe, bamuleeta kuuma washing bay. Webale nnyo Tamale Emirundi Junior n'ebigambo ebirungi ebyo by'owadde omukulu Alien Skin. Alina okubeera omwegendereza. Uganda tagiyita yiye, tagiyita ya jjajjaawe. Talowooza nti wanjawulo nnyo ku balala, era talowooza nti agenda kuba kyanjawulo. Kaakati mukwano gwange, muganda wange, twongera obajjukiza nti bano bonna beetaaga okuba nga balina ekyenjawulo eki eki balina ekyenjawulo kyebagenda okubeera. Nedda, katemba bamukola, bamukole, bamukole yenna katemba, naye katemba waabwe tagenda kuggwa. Katemba waabwe gyanaggwera bajja tegeera nti Bannayuganda Bannayuganda betegeerera. Bannayuganda bamanyi ekiddako, era Bannayuganda balitwedde nnyo na buli kimu. Alien Skin yeeyise kibanda, Alien Skin yabuuka ku mamotoka ga poliisi, Alien Skin biki. Bajja okukusiba obule n'akugamba nti nywe oba ensi ogiyita oba ensi ogiyita nnyangu. Muganda wange, ebyensi si byangu, si byangu, naye ensi egunjuza muliro. Obubaka buli omu abukuwadde, buli omu abukugambye. Weefudde atalaba, weefudde atawulira, naye Uganda ya Bannayuganda, era Bannayuganda be balina se esembayo ku ggwanga lyabwe. Bannayuganda be bakuwanika ate be bakuteeka wansi. Baba bakutadde wansi, genda n'ekyo.